Ababbi batuukidde ku ssundiro ly'amafuta lya Petro City mu kabuga keeruka yakulya Masaka kigayibwa nti poliisi ebadde yabateze dda era bwe n'ekuba amasasi agaseeko omu. Omusasi waffe watuukidde ku ssundiro lino ng'omulambo guteereddwa kabanga lya poliisi ereeteddwa DPCI Kalungu SP Latifu zaake ng'alina abapoliisi abalala. Poliisi egenze mu maaso n'okufuuza emizigo ssaako ne looja oluvannyuma lw'okukitegeerako nti ababbi bano ono ebadde basinziira. Bazookedde mangi buseero ng'eno gwe basuubidde okusangayo abadde yafulumye mudda ku ssaawa mukaaga ez'ekiro ng'omulenzi gw'asula naye bw'annyonnyola. Mwebika bulankemu eyiye eriwa eno baba wamuitani Lubega. Lubegani Simanyika, manyu kulia lukwini. Nenga baba? Yeah. Olovode wanubei yongedeo mloje munge ni ibadeo mvubuka. Eye isa manyagata kuatagana edango na polisi. Le mkote. Yamba ni satiyo. Tipisi zake ya yongede ngedi jibagude mbufu. Obaba bibano. Na eche tutegede konti wanamuruka ya. Walio mwami omu akora gana nabo. Abadaba yunga banubei Kampala. Ya kolagana nabo ya baraga targets wa okubba. Akulira kampuni ya SWAT Security Group Limited Yusuf Chemongesi ayogedde ku ngeri ababbi gye babadde balusemu olukwe n'omukozi waabwe. But of course, since our guard is trained, we told him to be calm, let him coordinate with them. When the mission is through, he notifies us, then we also inform the police. Such that when we come on ground, the police must be there. And indeed, this is exactly what happened. Olw'omuvubuka Julius Kasita, akunuddwa mu kiyungu, ng'ateeberezebwa okuba omu ku babbi. Nakayingiddemu zaadde ssaawa musanvu. Ogw'ekiro. Nga kyembala ssaawa 11 ng'era ng'enda ekyotera. DPC asabye abantu okubeera bulindala nga tusembeera ennaku enkulu. Okutuwa amawulire agakwata ku mumenyi w'amateeka. Senna buli abaagala ayina yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.